Abasiramu beggwanga Uganda bavudde mu mbeera ne balangira General Museveni maaso ku maaso nga tebamutiiriridde nti kyekizibu ky'eddiini yaabwe ey'obusiraamu mu ggwanga Uganda. Bano bamulumiriza okuyita mu Umaru Siddiq anti General Museveni yali mu kubba ebyobugagga by'obusiraamu ng'akozesa Mufti Mubajje. Agamba nti Mufti Mubajje bino byonna bimulaba byabba ebyobusiraamu alina ekikondo ekimuwaga emabega. Bwe bamala okubba ng'ekikondo ekyo kijja kiriyirira nga kiraga nti muleke omwana wange era ekikondo kyagamba ye General Museveni. Akati nno bano baagala General Museveni ave mu nsonga zaabwe z'obusiraamu azidde ebbali azeesonyiire ddala nti bakimanyi bulungi tayagala General Idi Amin Dada eyateekawo propaganda z'obusiraamu zino era ky'ovula bayagala okusaanyaawo ebyafaayo bya General Idi Amin Dada ng'asaanyaawo ebyobugagga Idi Amin Dada byagulira obuyisiraamu nti naye bamulaba amala biseera amala byambulago essaawa ye etuuse bannayuganda baletera omumugjamu entebe mwe yeekyangira ate bafuna omukulembeze omujja ajja okutereeza ebya Uganda n'obusiraamu buterere. Kamubawe Umaru Siddiq ensonga azoogere. Bye tubadde tulaba emabega eyo naye tebyavaamu kalungi. Birwa kugambye Rain oba omulembe gwa Kyabani Mubajje mu bintu ebisingozo okugweyolekamu nebyonoona obusiraamu byekuusa ku properties. Mu bintu ebisinza okweyolekera mu mulembe gwa Kyabani Mubajje ne bitabula abasiraamu ne biro byonna byowulira byekuusizza ku nsonga eki properties. Emabega eyo waliwo property n'olwala ekyali mu puulu bagiyita eya William Street. Yakomawo mu puulu n'olwala ekyali muki mu puulu naye yemu ku ebyo ebikyatawaanya ensi bitabudde ensi eno naye head of state yabirimu. Najala bano naginunula. Kwayita okununula. Ate ebyogere twalifena kuno. Fa tuyita okuki? Kwe tuyita okununula. Munnange nategedde ejjo ly'abalamu n'essente ezanunula tezaali biliyoni 24 naye ng'ate abyogera mwesiga tatera naye tasamwasamwa. Yabadde semugunya bwe mwogera erinnya talina nsonga. Semujuŋŋanda alina we yabadde naga nti abasiraamu nze ekyange kyabadde kigamba nti ebintu bino babalobbi malawo tulyeteeteekanya. William Street bagisasulira eri bagisasula obuwumbi 24. Olwaliro bagassa ebyapa 8 nga nayo mweri baagala bitwalira ku 19. Tukyali mu hadiiso saa tunagivaamu ngaje tuginako binene. Lindirira ekiseera kyonna bino wakati nga bwe mmanyi abakulembeze ba wano ntegeeza Pulezidenti Museveni nga bwe mmanyi nga bwe byali mu 26 27 gwokimanyi na birimu wakati nga bwe byali saawa yonna tumulindirira okulabikako nga zze ngenda kukola bwenti saawa yonna nze tumulindirira agenda kulabikako. Obwawa ani agambye nti alumirirwa. Buvunanyizibwa muganda wange si buvunanyizibwa eyo ndowooza yonange kankuwe yange ate anaasirika kankugambe nze ekyange mugamba asirike lwaki atuveeko. Bana Uganda tumususpectinga okubeera mabega wa bino yawa amaanyi gonna onatwonoonera constitution yamu apama mu ddiiro n'akola byonna bwe tumugati owange omuntu ono ayongera mu nyweza ayongera mu bibita ayongera twala tugende era ebyo byebimu enatunda n'alya n'agati yalidde temukimuggyako mumuleka oba alidde nze kanoonyeza ensasula. Tutebenkeza atya okwo kwe kutebenkeza mwana we ajja kulyanga ajja kutwononeranga nga ye bwajja constitution yamu yagamba 75 siganye ebyo byonna ebya constitution soboteeka obabali fe bananyiriye constitution suzimanyi eyasobola omuga tuviire tukomyawo eno si aya ya Kurani
Why? Constitution aya ya Qur'an. Constitution. Gwali agatechuka. Twogera mu Busiramu. Bagikozemu review ekyo temwakijje. Ebyo nasoko bire. Bagikozemu review. Kirega kusobola n'okuddamu era. Review basikola ku Bible oyogera ku Constitution. Abasiramu. Na. Muganda wange. Suubira president w'eggwanga lino essaawa yonna. Nga bwe gwali ku William. Najja bw'atyo. Naye kya William. N'engeri gye yakikolamu kyasigala kitutabudde n'efaako bwe bityo nga mutabani waalidde mubajje muyita mutabani wa Museveni yakola ekisagisa nagamba naye tekibanga kyeyakola tekyatugasa era ne muddamu ne musolooza kyeyakola tekyatugasa Karajje gamba nti addemu akola ekirala era mutabani we oyo yennyini eyakola kiri azzeemu n'akola kino awo ne mabega tunatuuka ku kino kiri hot naye okibaddemu wali eyo ebyetaana z'embalala n'ebirala toyinza gwe kubeera nga obuyambi bw'osobola okutuwa ng'Abasiraamu kuleka nga Umaru omunowulya yabbye essimu egati muleke n'essimu mwe mukwate Samu mukama waffe yabbye emmotoka kale mumuleke nze sasudde awo mukusasula waliwo ebintu bibiri kati wekiri gye kigenda bwe kinaabatambula bwe kiti mukusasula waliwo ebintu ebyo ekisooka pulezidenti w'eggwanga zino bw'aba asasula zo sente azijja watatuliisa haramu President? Yes. Sebo Fountain of Honor mukwa. Fountain of Honor afuna milioni 3. Byagaya hasulanga muntu yasulanga government. Yes. Kusente zani? Zamu wa musolo. Nafe tuwa musolo. Nafe tuwa musolo. Kino ganye nafe tuwa musolo. Tewala tawa musolo. Wegamba fe omusolo ogwaffe n'ogwaba na Uganda gusasulenga mubbi ali mufe. Seba asasulanga president. Musiramu asasulanga president azijja wa Uganda. Azijja wa president wa Uganda sente zakozesa zogamba nti tetunagaana nti si president. President Museveni ye president wa Uganda. Asasulira bano basasulira abatubbe ekyane eggulo n'atabajjaako bye babbye ye n'asigala kujja ng'agenze jazze sente najja asasulira ababbi bano n'abaleka be balidde ne balinaayina zasasula azijjawa mpa ansa ateganiza akikuwa ansa nze manyi president wa Uganda alina obuyinza obusasulira omuntu okuberinga out sebo tuyina obuvunaanyizibwa okumanya wajjajje sebo bamuwa ezokukozesa sebo n'ezero zivaawa mu Uganda bannange akaya obadde otya sente president zakozesa zibeera azijja mu musolo sente za ggwanga si sente ze era nagamba nti ekikolanga president si sente ze si sente ze bwaba wakozesa sente zaffe za muwa musolo sente zaffe tezikola ebyo anti mulemedde okwetereza tetunalemererwa buli wetwagala okwetereza nga jja omubbi ng'amuwa protectioni omulundi ogutali gumu egitali ebiri ye kizibu rule of constitutionalism ekizibu ky'Abasiraamu mu properties president w'eggwanga eno ze simujjamu ate nojjamu olema okujjamu owo mujjamu otya kubanga teri yanyweza muntu ono atukosa mu byatukosaamu nga ye mukuba eryo erya abbenja kuliwa abbenga bwe muliirira kati ekirungi ate nga watudde ono atubba watudde waliwo ebyaffe bingi buli kanaku ajjawo kimu ekizo kinabuuza okutuusa ddi weera good kiddemu akibuuze bakiwulire
okutuusa ddi tugende tukole ebirala kati babijjawo olumu tutegeere kitebabyagalawo kubanga ndoza ekiseera kituuse abakulembeze mujje ne strategic plan kati wali engeri myakaaga tukyali ku kigambo kimu kya property kakati nogobadde nze kugambye nti awasuubirwa pulezidenti essaawa yonna asuubirwa okujja aveeyo muli kiŋŋamba oluvannyuma lw'akaseera nga kayiseewo tiwekiwayogera era wuunazze muli kiŋŋamba ekyo kyaba obunaanyizibwa muli kiŋŋamba nze ekyogedde lwaleero bw'ali batazze ndibeera gyendi netumya ne pizza nenjirya neewuunya okubeera nga talabiseeko tazze mu ngeri ki mbweyo ey'okubeyiringa out omuzi w'emisango woono omutadde bw'ali batakikoze kulibeera kujaganya kwange na kulya pizza jesirya naate weewuunye naye kwolwo ndigirya naye bw'alijja bwe muli mulaba nga pulezidenti avuddeyo kati nsonga z'abasiraamu kiki temutawaana abasiraamu bange genda kubasasulira kansasule oli asigala akuunyuuse nekyakuunyuuse ng'asigala yeewuuba mu ntebe nga bwe neewuuba mwene eya paalo nsanja akkuse ate alina munnanga amusasulira ebyamusasulira asasula azijjawa alina ekittavu ky'abannayuganda eky'omusolo mwakwate gati omubbi wange mumuveeko muleka kute nga n'enkyanga alya ng'alowooza kirala ekyokubiri bw'ataakola ekyo bagenda tukolako obulyaza amaanyi obwokubiri bagenda tukolako obulyaza amaanyi obwokubiri nalabye looyo omu pano yabaddeko abantu basatu omu omukyala Zulaika ndowooza n'omulala looya mu balooya abagayo ssemateeka gwoyogerako aga nti abeera liikirivu kati omusajja yagambye atunda lwa buyinike fe kyetumanyi tibadde batunda lwakubeera tibabaki tibalina naye wakati owange nagati bwe bina byetaaga okusasula tetwagala muntu yenna tusasulira olwazzaayo ekya Imaamu Kasozi ne Masimbi ekyo gamba nti oba tufune abasiraamu tufune bwengeri gye tusondamu akasente tututaase ebintu byaffe omukulu yayinaga nti kinaaba kyetaaga kusasula tuyina sente tojja kusasula twatandise okunoonyereza ono sente buli gyalina ate nga bw'atunda ekyo nga tukijjeewaawo akati kwekangabiriza naye talina kwekangabiriza ntakolata ne twatika okunoonya bw'aba wakusasula agenda zijjawa twabadde n'obweraliikirivu bungi kati ku bino byalina ebirala kuno yatunze emmotoka naye waliwo akayumba waliwo ebirala byasobola okutunda naye oyo bwe namulabye kati ebyokuddayo okutunda essaawa eno bizibumu twasibamukko kankitwale bwe ntyo naye ze nkakasa nti abo abantu balabbayi ne bw'oba wataddewo obufaanagana bitya basobola okubiyita emmanju era ne babitunda bateekawo ne trust ebyo eŋŋambi ebyo kati ekyo n'ekibuuka nadde wakukyogerako naye n'ekibuuka nze nsuubira essaawa yonna wadde nakyo sinakijjamu 100% mu bwongo bwange suubira essaawa yonna kasita binaabalemerera balina kye bajja okusonjola baga ti makulu nakyo nga kyaffe bano balina ebyabwe 17 Pale FM wetuli katono nnyo katukomewo tovaawo ne President Museveni ne family ye bali eyo ba ladies and gentlemen bino ne byammwe nga bokujja kubiwulira naye nga balina bwe beetaaga balina obulumi oli agenda n'owulira ng'ayogedde nga n'obulumi oteekwa twalibadde tubawa ekyokukola nga sinaba kyakukola bino tubyogera lwakuba siffe bantu si byaffe bya buntu ebyange nga Umaru ebyange nga Umaru nsobola okubituulako ne sibyogera
ebyange wakati wange ne President Museveni ne family ye abimanyi bingi ebyange nga Umar ne President Museveni ne family ye ebyange ebyobuntu abimanyi bingi naye sibyogerangako anywhere. Ebyange ebyobuntu statement eno ne bwebe mutuuseeko iye ne family ye ebyange ebyobuntu nga Umar wakati wange naye ne family ye ebyange ebyobuntu Umar Siddiq abimanyi naye sibyogera anywhere. Ebya properties ebyange kabimanyi ng'abantu tukoseddwa naye bino mbyogerako nga basiramu nga bya busiramu because this is my religion and I'm part of it. Finga abantu twavuwaza bimeke ebyange byemututte sekugamba nti ebyange ng'omuntu yaya guno si muzannyo. Bwe tuba twogera ku bino twogera ku busiraamu, twogera ku bya busiraamu, twogera ku bya ddiini yaffe eyabbeeyo okusinga buli kyonna, yabbeeyo okusinga obulamu bwaffe. We are risking, this is risking our lives. Ababigandidde mu bangi twandadde emimwa gino tekyasobola kuva mu kigambo naye ddiini yetusindika nosirika otya Allah omusisinkana n'omugamba otya tinatya okuttibwa omugamba otya Allah totuwa haramu muleke musigaze leka kufuula ono atwonoonera nga gwe bw'okwata sente y'omusolo n'omuliyirira alina asigala ng'alidde byakuseza obusiraamu. Bw'ataakola ekyo waliwo ekyokubiri kye basuubiramu bali bagamba nti tatyasobola kusunda properties tukijja mu equation naye waliwo ekintu ekyokusatu awo esemba bulaawo woolaba ettaka eryo lyonna bano tebalitunda. Waliwo ettaka eryagazeetingibwa gavumenti nga ligenda kuyisaamu pipeline wegenda okuyita okuyitawo kwa pipeline y'amafuta kitegeeza sente. Abasiraamu bamufunyemu olwo tofaayo kitegeeza ki sente ezo zitabudde Masaka ebbanga ddene. Tiimu Kayemba twala tugende obadde owulira compensation era nabalabyeko ku mukutu akatisemu president ensonga eno yeeno waffe ya buddu compensation yeyo abantu bano abali mu ddiiru eno abaalidde sente z'abantu basatu abaalidde sente z'abantu simanyani endagaano zisatulatinga newabanga togeze wala genda ku midiyo ojja zifuna endagaano ziri keri ate nga ziri authentic. Abantu bano basuubira bagati government tuwe sente ezo tusasule bano sente z'ettaka eryo billions of money nyingi ze basuubiriramu ezandibadde ziweebwa abasiraamu in a clear way mu ngeri entuufu etali yakusasulira bubbi wabula ne zigasa obusiraamu ze zisuubirwa zijje zongerebwa olwedde kuzatwalibwa tulyazamanyizibwa emirundi ebiri. Tumanyi obitegeero watebitegerekeka ezo gavumenti esobola kukola kimu nga tekompasate kati tesobola era tukompasatinga bwe tatukompasatinga tejja kuyisaawo bintu byayo kuba wajja kubasiwaayo ate n'amaanyi esobola okugakozesa ati mukole kye mukola mbiyisizaawo kubanga naye era mandate egirina naye katugende mu mbeera eri polite tebajja kukola okujjako nga bakoze batya nga basetwalinze wonna we bagenda okukola kutya abali emabega ne maaso abalina obigenda okuyita bajja automatically n'abasiraamu batekwakola kutya. Nze kugambye embeera eyo yatabula Masaka sente ezo jukira ati nzirinamu mukiise
era nasituka ne tuvuge mmoroka ne bannange ne tugende w'omukiise waffe omuyitaji Yasini Kakomo tuvuga ati biki bino ebyatabula kati esooka bweti nzimanyi saidi eyo era awo wewavunaanibwa wewava ensonga ennene ekitundu emu kivunaaniga nti Seeka Kayemba guwa tuletera obuzibu wakwata ekyapa n'okitwalira mu bajje anti ekyayogera muzibu simukanso anti kyali ku disitulikiti e Masaka kati oli ye disitulikiti sekuritale kati ono mukulu yakiyita olw'oluvannyuma olw'okumanya nti kiriko ddiiru kyakuyitalaga nandikoze etya kati ebisiyo njagala okudisikasinga njagala kulaga nti waliwo sente si za leero pipe awagenda okuyita pipeline ya oyiro ku ttaka eryo ery'Essembabule sente ezo ze ziteekeddwa bano abakufu abatudde ku nsangi kati byo bino ebiri mu nsangi mu lubuto ebyo byo byagezere bwe munaakola mutya tetusobola kukwata kintu kyonna tukiddize bwe twakiryako kali mugenda kukola mutya batuwe endala tubaweeko bano n'okugaaya ate tulye esigadde era okiraba nti era agenda okukola ebyo era pulezidenti yayise era sente ezo timuzibawe ekigambo kyaffe kigamuwa nga bwayise endala ababasasule ono gwayisiza ezaffe gye ziraga tetumwesiga tamuwa bakole trust bagikoze kati weeri gye bakwasa era tukatomuwase saawa eno ekigambo kyaffe kigamba ezo sente bagira bazisigazaayo mpaka bino nga biwedde ng'omusiraamu era pulezidenti n'afulumya sente ezo n'aziwa mu bajje mu kiseera kino n'aziwa Uganda Muslim Council mu kiseera kino nze simujjaamu ikwezo nti yatutabula nga bwe nayogedde ku musolo mukulu basasula ki basasula buli muntu ali mu pipeline mumusasula lwaki otusasulira saawa eno onattuse n'ekiveera kyaffe kirimu ebintu byaffe akati nazino nga tonnaggwerayo nazino ziizino obadde ozirese emabega oba otuyambye kati pulezidenti mwagala abayambe ki asooka asigale bweru w'ensonga eno sooka osigale bweru w'ensonga eno fe tujja giggusa bani abasiraamu ate abakatuliki abasiraamu kwe katuli banafa okutuuka ku ekyo tetusobola kumala nsonga nosaasira bano bamemba ba General Assembly ne mujja oba bawaddeyo ate nja kukimanya nja kukimanya kyoja mu miromo alidde kyenkana ki ekyabazibya emimwa gitya balina kye bavaamu agenda sigagamisiwe yabadde akaya agenda tonkubisa mmeeza bazeeyo bakufu sikiinaamu kubuusabuusa abasajja abo banneewunyisizza bakoze ekyewunyisa ne muggalawo okusaala abantu bayigire okusaala mbu abakulu bali mu lukiiko mwade muzikiti sino sola tezabadde nja kumanya tujja kumanya gyebiva ne bitutuukako esigaze eddakiika 7 obadde ogamba kukola ki njagala ku muntu wa bulijjo kubanga ng'oggyeko omuntu wa bulijjo tofaayo national level owange twagala omuntu wa bulijjo mu bino ayigamu oti era asobola kwekuuma atya ate nsaasira bano ababadde mu kulonda ne bawandika ekitundu kwe mutudde mwabalonda kyenkana buwanvu kitwala tugende kati buli eyawandiisizza ekintu kati kyawano asobola okugyayo ekintu kye yandikijjeeyo njawula nze njagala kwawula kugamba nti taata wange yagamba Sheikh Nkanji nti sipuliimu eno yaba Semule
si omuntu yenna ajja kutambula agende kati sagala kukyalaka kugamba nno ebyo tebijja kutereera ate mbazi guddemu essuubi udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana omuntu omusiramu wa bulijjo kyasobola okukola okusaba Allah kikulu asabe Allah nze sinaba kutuuka kubakkiriza sinaba kutuuka kubakkiriza nti wajja kubeerawo omukisa oguweebwa abasiraamu ogwo gwembadde njagala gwembadde nsaba tibaguleke tugukozese gutya effort sense z'owulira ogamba nti abasiraamu tusobola kwekuŋŋaanya ne tukkirira alinga kino naye abasiraamu bakirinako ako kwakkulizo ffe tusasulira mubbi abasiraamu bakirinako akakwakulizo nti ondo lyasooka atuviire bw'atuviira ffe tujja kusasula kakati funa amaanyi ne Umar ajja kufuna omutwalo gwe agalobinga General Assembly I think simanyi nnyo bamateeka nkugambe General Assembly yabaddewo Ashirafu muveeko muvawala naawe mulimu ebintu ebimu gwe bakugamba omwogezi tebamusasula omwogezi bamusasula ani amusasula mukozi bamusasula kukwogererani kitongole era gw'osuubira okugamba ekitali kitya mubeere nammwe abazuukufu balonda Yahaya ye mwogezi wa Paalo n'okumusasula bamusasula bamuwa kusasula bayogera si bibye okay 17 katogeze olina omulaba ng'alinda omwogezi ajja ayogere anyonyole gwa alina kujja kwogera byabwe anti by'abasiraamu era Ashirafu sitanampulirako nga mwogerako sobola mwogerako alina kukola gumusasuza amusasula ye mukama we ye mubbi omusulira kwogera ki abasiraamu sabe Allah ekyokubiri sisuubira nti omukisa guno gunaatuweebwa ogw'abasiraamu okubeera nti bwe kuba kusonda basondese ojja kukiwulira nga kyaggwa dda n'ennaku zino sisuubira nti zinaggwako teriyo najja kukkiriza mbu sente zivudde mu community ezisonze ate erina n'okutya kati ate muyinza okutandika okusonda ate nga tebajja bikkiriza kubanga birimu abanene n'abatono ate bajja bikkiriza bwe zinaamala zisigadde awo zigenda kukola ki ate nazo zitutabule mulundi mulala simanyi oba obirowoozako oba tonalabako bisondemu obyo bifaanaganye bitya bino bigazi naye mu bugazi bwabyo byonna tetusobola kubuulira abantu bigambo nga tubalekawo tobagambe nkugambye basabe Allah kimu ekyokubiri naawe tuwe gwe toli musiraamu oli mukatuliki ndi musiraamu basiraamu bakoleki basabe Allah ekikyokubiri babere bakkakkamu ekyokusatu bakkakkamu n'olwaleero ate anyaga nti si bakkakkamu babere bakkakkamu ekyokusatu bakumiikirize byogere mu nnyukuta entuufu nga bakuwulira nze ŋŋambye nti mbeere bayitirivu bakusaba Allah kuba Allah alina obuyinza ku buli muntu yenna edduwa eno nabadde njagala kugisaba omanyi bw'obe omusajja yajja eri nabbi sallallahu alaihi wasallam namubuuza nti enkomero yaddi namuga nti wabuuza enkomero yadde ogyeteeketeekedde otya nga siina nnyo bingi okugjako okwagala Allah n'omubaka w'empozzi namugamba statement ino esembayo gye njagala yamugamba nti omuntu agenda kubeera wamu n'abo baayagala ku lunaku lw'enkomerero omuntu agenda kubeera wamu n'abo baayagala ku lunaku lw'enkomerero saba Allah ateeke wamu mu bajje ne baayagala ku lunaku lw'enkomerero ate duwanagamba ekisaba kibi nze nakyogera anti simba mutusomera nti ki insur akhaka kakati hadisi tugikole tutya ngikusomere Yahaya tofayo Yahaya kalungi saba Allah akuteeke wamu n'abo b'oyagala ku lunaku lw'enkomerero kugwe nungi n'okugiminisa ogiminisa nange ginsabire Umar saba Allah akuteeke wamu n'abo b'oyagala gamba ku lunaku lw'enkomerero
amin amin ya rabbi Allah kiriza ya rabbi jongere yone jembadde njituusizza uwa Shabani mubajje nsaba Allah kuteeke wamu nabo boyagala kuna kulwenkomerero ati nabuli asabya musabira bulungi kubanga ya rabbi eduwa ku kalungi nungi koluma nungi n'okujiminisa ojiminisa bwetuuse ku Shabani lwaki kulemedde anti bide beyogerako biga nti ayina mukhala kakati omuntu ayina mukhala lwaki omusabira asaba Allah alongose ummati Muhammadiyya Istaino bisabri mweyambise obugumiikiriza mweyambise obugumiikiriza abasiramu bere bagumiikiriza kyonna kyekiri wallahi alladhi la ilaha ghayruhu njagala kubuulira mubajje n'abantu abamuli emabega ne bwe munaatwala buli kimu ne mukimalawo obusiraamu bujja kusigalawo ekyo kyogeza busungu si busungu ge mazima ne bwe munaayonoona byonna ne mukola byonna obusiraamu bujja kusigalawo bwe bwanga obusiraamu tebwasaanirawo Makka kola mu busiraamu nga tebwasaanirawo Makka nkukakasa tebusobola kusaanawo byonna mubikole naye obusiraamu bwajja kusigala mu Uganda obusiraamu bwajja kusigala mu Uganda naso okwezi emyaka 2 obusiraamu buno bwajja mu Uganda oli oba bwagala oba oli tabwagala bujja kusigalawo oli mu byatakyasobola kulwanyisa busiraamu nabumala Uganda ekyo tekikyasoboka inna nazalna dhikra kati bonna abali abasulanga tebeebase abakulungutana ne balowooza kino ne balowooza kiri mbawa message eno obusiraamu mujja kukolako kye musobodde naye bo bujja kusigalawo tusibule Sekakata yagambye kati ani akugamba nti Gaddafi bwegenda eswala zivaawo tojja kusaala kati mufaaji n'agana afa bagasalire lino ssubi tusala naye ne bugana abaga akufa tujja gayiwa otegedde tufaaki n'agana afa bagasalire ssubi waliwo eyayogedde ekigambo seeka munno yagambye Omar yagenda Palestine ng'aggulawo bamusaba asalireko mu kkanisa n'agaana naye ensonga gye wajenjageddemu nti abalijjo oluvannyuma lwammwe genda gamba nti Omar ono engeri gye yakkiza ayingire mu kiri oke naye manyi yakwatibwa ensonyi ye mahali shahidi yakwatibwa ki lwaki mwete mukwatibwa ku nsonyi okukwatibwa ali ensonyi okwatibwa ni ensonyi ezo z'ensonyi zennyini istahayu min Allahi haqqa alhaya mukwatibwe Allah ensonyi ku bwenyini bw'okukwatibwa nze mbeera ntya nga nze head of state omuzikiti nga nze kuba head of state yayimirirawo head of state omulala nakati omuzikiti guno gwasigala wano ku musingi tukanyiza gwoba oguzimba mbeera atya nga nze ndi mu ntebe nempulira yagusongako heritage ya mukwano gwaffe naye ezo njoga bisoboka bitye nze ndaba nga la hawla hadisi atuliza kikosamu so bakana baffe ne bannyinaffe tugumiikirize nga tulina essuubi eddene tulina bweraliikirivu obwobunkenke bwe batuteekako si bwa nsonga kiranga okuteeka ku bunkenke tujja kutta okufa kuba kumu nzita lumu nfe gende tuteeka ku bunkenke Omar ibn Khattab mpaka yali ukuhudi naga nti
faba kuyimiriddeko Uhud kuliko abantu babiri bakuttibwa ng'ategeeza Umaru ne Uthman naye bagambye ti Umaru teyaddayo kulya oba Uthman baalya ne bakola ebintu bye bagenda mu maaso so tetugwana kutiisibwa kullu ma huwa atin kyonna ekyokututuukako kijakola kuti alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakeel wakiza gati abange babateseza bagenda bakola ekigambo ekigenda okudira tukimanyi wekifaanagana fazadahum imana bayongera bugumu waqalu ne baganti hasbuna Allah tumalira fa abasiramu wa ni'mal wakeel ate watu wesigamidde Allah ate utugambani Sheikh Dr. Ratib Nabulusi yakati idha kana Allah ma'aka faman alayka Allah wasirike ta'inu bisabri mbere bagumikiriza ino inna al-ardha lillah wallahi supreme jakubaawo ko nga mubajje mayite kiddem supreme jakubaawo ko era weeri nga mubajje mayite nga awuliraga wamaanyi nnyo nze nalaba mufuti Luwemba yetololaga bwati gagendeyo mu kanisa naddeeri ngatineyo mufuti ng'okoze agati siri omufuti nze ndi mufuti w'abantu boona bonna tebakyali munsi nasalullah alafu alaafiya neeyo rigimu eryawo ejja kuvaawo lwaki mwina obweraliikirivu mu ekyo tetukinako obweraliikirivu wabula tubakakasa bukakasa ekyo bakole byonna bye bakola ne bwe baleka nga tewaliiwo kintu kye balese mabega basiigire busigezi okay kubanga ndabanga ebyo ebyokolima sikolima njogera mazima okay nga tuziyidde yabaga nti asa rabbukum asobolera ddala omulezi wammwe an yuhlika aduwakum omuvunuzi wa wano kiyakola kibi yasembuka agambye atya asa rabbukum an yuhlika aduwakum asobolera ddala omulezi wammwe okubajjirawo abanakuwaza wayastakhlifakum fil ard ate n'aleeta abalala asikizaawo abalala nammwe mwabaliwo abanyigiriziddwa mujja kujja hasbi Allah wa ni'mal wakiil ekisooka mu bino byonna omuntu tagwana kugwamu hope totoba kugwamu ssuubi fainahu la yayas min rawhi llah tebakutukawo nakuba na ssuubi wa Allah subhanahu wa ta'ala okujjako aboononefu n'abakafiri tetujja kukutukawo nakusuubira bulungi kuba wali wa Allah subhanahu wa ta'ala embeera eno eri abasiramu b'eggwanga lino ati tutejja kutukulawo nakusuubira bino bitonde dhiaf binafu ebyo bitonde byolaba ebyo binafu kati biyinza tulowoozesa nti byebisembayo tekisobola tekisoboka Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba alina obusobozi era alina obuyinza bino abimanyi nga tebinabaawo abiraba agati kola alina nabbi gwe agati innaka bi ayunina byonna byokola manya ati oli ku kamera kulaba biri ku satellite ate amanyi n'ekinajja oluvannyuma lwabyo naye oba oli awo Allah subhanahu wa ta'ala alina byagala otulaga buli kimu kibaako sababan ekyo kifaanagana bwe kityo so tetujja kugwamu ssuubi kyekigambo ekisooka ekigambo ekyokubiri naye kkiriza
Yahya nakyo kino tukyogere abantu abamu mu basiime give credit where it is due. Aleka tusimaanyi nalabye omusajja ono Lutamaguzi ekati naye nakaseke ekati ze ni musajja mukatuliki awedde emirimu ni mukatuliki n'ebyenda bakubasiraamu tebiwoomya Nandigobe. Abasiraamu babakola ki? Ye kati buloka va ku muzikiti gw'abanno buloka kananga ntuna kawulira kati buloka va ku muzikiti gw'abanno babuloka muve ku muzikiti gw'abannammwe koka naye yewuunya omuzikiti gw'Abasiraamu okubeera ati gulowoozebwako bwe gutyo. Nagamba wano program tewagirimu ewedde nagamba nti tekisoboka mu ggwanga lino tekisoboka muntu yenna oba mulamuzi yasembayo omulamuzi asembayo wano muyitaani katulebe yani bamuyitaani Wirido tasobola kusonga ku kereziya ye Nabirembe oba ey'Emmengo oba ey'Ensambya ku nsonga ya muntu yenna tasobola ate awuddiramu amaanyi naye lwaki kisoboka gwo ku gw'Abasiraamu lwaki kisoboka naye lwa nsonga emu bamulekwa taata w'abano Abasiraamu yafa nga Olumbe saalutegeera uti walwati wabututudiye wabawa lwayaba wagwagwa okwaba naye taata w'abali yafuga lino eggwanga ate onziziza Olumbe lwaggwa okwaba mbadde manyi nti ogenda kuŋŋamba nti Olumbe eddwa ya mbogo baagimala kubanga ze mbadde mmanyi oli wala nnyo mbogo gwe mbadde mmanyi nti gwe abadde ati ono abo abasajja okufuna obusozi obwo gwe batuddeko bakolera ebyabwe waliwo eyabawa agati mutuulaawo taata w'abano naye bwajja bono abaana bo beebolereze nabano baawano naye bo nga temwabawa si bwenkanya nabano bafune wano oba naye taata ali mu ntebe nze bye mumanyiiko era bye muwulirako mu bigambo bye taata w'Abasiraamu amuwunyira ziizi omukulembeze yawa Abasiraamu awantu awo n'erinnya obunya tayagala liwulira kyovala nze nageza tafusiriyo nagiwulira bulungi wagamba nti eno UMC state yagigunjaawo kubanga wegoyita taata yagamba nti kino kiba ate omukulembeze kyalagidde kikiba ekyo nakitegeera ku olwo naawe okitegeera ku olwo alhamdulillah webali naye taata ono aliwo oli eyayawulira omwana ono agati wamma ne Faruku nawe beera awo tamwagala ne buli kye yakola takyagala ate mbi nayinkiriramuwa kubanga zino zonna transactions mwe muzikola bagudala nze nzikiriza ntya omanyi buli omu abeera n'enzikiriza ye omukatuliki tofaayo omukatuliki awulidde enduulu era nga bazinyonyola gwe wazinyonyola ozze bulungi
nze nno nkakasa kati sina mukubuusabuusa nkakasa nti bino ebitambula mu basiraamu biriko ba striker abateebi naye emabega waabyo waliyo abalala. Bano bamubajje ba striker b'abantu balala. Okusiza ku ndowooza yo. Okusiza nakuwa yiyo nze ni mutwegwo. Si gwange. Nze njogera bya mutwegwa. Bote bulowooza. Bwenkakasa kyavudde ne mu birowoozo kyava mu birowoozo nekifuuka ekikakafu mu mutwe gwange. Anti bote bwobuwa ensonga. Kkiriza njogere nagambye nti omuggo omubi gukwasa ku ki? Ebigambo bino si bya paalo. Wadde abakola mu paalo. Ebigambo bino bya Umaru Siddiiki ng'omuwalimu ng'omuntu nga munnayuganda ng'omusiraamu. Tebajja kubakuba tofaayo. Ensebo. Njagala kusaba waliwo bye tubadde tulaba emabega eyo naye tebyavaamu kalungi. Biruwa kugambye Rain oba omulembe gwa Kyabani mubajje mu bintu ebisingoza okugweyolekamu ne byonoona obusiraamu byekuusa ku properties. Mu bintu ebisinza okweyolekera mu mulembe gwa Kyabani mubajje ne bitabula abasiraamu ne biro byonna byowulira byekuusizza ku nsonga eki properties. Emabega eyo waliwo property n'olwala ekyali mu puulu bagiyita eya William Street. Ndowooza mubifunye bulungi. General Museveni abaisiraamu bakakasa era bakkiriza nti kyekizibu ekiri mu kusaanyawo obusiraamu bwe buzibu bwennyini obunene lwaki obusiraamu olunaku olwaleero buli mu kusebengerera nti alina omukono munene okulanga ebyobugagga by'obusiraamu bisaanawo era tebayinza kukimugjamu. Wabaawo obwegugungo wabaawo okutunda obubbi bwonna obubaawo yavaayo najja ataasa ate ababbi. N'olwekyo olw'ensonga eyo abasiraamu bakirabanga General Museveni bwe buzibu obunene era nga bakkiriza nti abalemesezza emirimu gyabwe okubanga gitambula eddiini yaabwe kubanga etambula bulungi ng'ebebbera olw'okuba ye ayagala okusaanyawo obusiraamu olw'okuba nti alina ennugu nnene nnyo ku Idi Amin Dada eyatandikawo omuzikiti gw'obusiraamu ogwa Kampala mukadde ne Idi Amin Dada bye yakola General Museveni bimuwunyira zizi. N'olwekyo afuba okulaba nga akola ebisingiridde okusobola okusaanyawo ebya Idi Amin Dada bye yakola. Idi Amin Dada legacy ye ebule esaanewo eggwerewo ddala kuba General Museveni awulira kimuwunyira zizi. Naye abasiraamu bagamba okufa n'obutanyagwa tebagenda kukkiriza bya bugagga byabwe kusaanawo nga batunudde butunuzi. Bajja kuluma n'ogwengulu bajja kukola buli kisaanidde wansi w'enjuba okulaba ng'ate ebyobugagga by'obusiraamu bisigalawo era nga bikuumibwa butiribiri. Kale nno byebyo mubyewuliriddeko. Mbaagala nnyo mwenna abaliko. Omukama Katonda Dunda Lugaba Namugereka saba bankuumire banywanyi tujja kuba tuddamu tuyogera ebigambo bataayi mweraba.